kye twalabako musaga. Nakuteresa sente zange ng'omanyi kiki zigenda okukola. Byali biyamba nze naawe. Omuntu akuyamba ate akuyambe n'ekitali kino. Kati nkugamba kutwala butwazi sente mu ddwaliro naye wajja kubaawo gwe ekikutuukako ekitali kino ate omuntu omulala akuyambe. Anti utegedde omuntu omulala si ggwe ate si birungi. Anti era kyokola naawe ojjukira nti byokola kati naawe kye bajja okukola. Twala sente zino oliba ave mu ddwaliro. I need to take a final decision before I lose my mind. So please give me some time, Miriam. Give me some time. It is just between me and you. Naye okutwala obutwazi sente mu ddwaliro lwaki obeera n'omutima omubi bwe gutyo? Funamu ak'obuntu. Omutima gwo guveemu ekko. Wadde kale tuyinamu obutakkaanya. Naye ate obutakkaanya obwo tobuleeta ssaawa zino. Okuzaala bagamba kufa. It's for the real ones. On me, baby. No drama. Just love. Our saga. I didn't know what real love felt like until your name came into my life. You light me up like the stars at night. Hold me close and everything feels right. I see forever when I look at you. Every word you say feels like truth. You calm the storm inside my chest. With you, my love, I found my rest. This love is a saga. Our story is sweet like Zucchini. You got me dreaming day and night. No turning back, this love feels right. You and me, don't wanna go. I'm lost inside your love. Can't escape this saga. Oh no, we don't need a perfect plan. Just your heart inside my hands. Through every fight and every fall, I'll be the one who loves you most of all. Your touch is gentle, voice is peace. Every kiss just brings release. We're dancing slow inside this flame, and I don't want it ever to change. You're not just another part of my story. You're the plot, the fire, the glory. With every page I want more of you. Every chapter written true. This love is a saga. Our rhythm sweeter than our movies. See, it's you and me through highs and lows. Oh, gamba otya muganda. Mukulu Katamba, banaye nsanyusa okulaba. Omanyi kati yegwe muntu gwendaba. Emmeme yange neesanyuka. Simanyi nakumanya ngeri gye nnyinza kukunnyonnyolamu bwe mpulira. Bwe mpulira essanyu eryo simanyi bwe nnyinza kulitenda. Ku kintu kye wakola. Katamba bambi weebali. Omutima omulungi gwe wayolesa. Gwe wayolesezza. N'aludde okugusanga mu bantu b'oku nsi kuno. Nenga mukupike. Era singa nali nsobola okufuna kamukalakaasa. N'entambula ebyalo n'ebyalo, amayanja n'amayanja, ensi n'ensi, nga ngamba omuntu alina omutima omulungi ku nsi kuno. Wuuno muzudde. Katamba olina omutima omulungi. Webale kusimamanya abantu abamu tebabitwala nnyo nga nsonga babirabanga bya bulijjo era naye nga. Munnange nno nazzi kuno. Omuntu oyo eyeerekereza omusipi ogukutte empale ye. Nagukuteera mu kinnya ogwateko oba gukutuke akujje mu kinnya akuteeke ku lukalu. Omuntu oyo omwebazanga. Abamu no munaye babitwalanga bwe bitu bya entuntu ebito. Naye kalama gwe bale kusiima. Naye ekyo kikuwa nti oteekeddwa okuyiga bwa ekitiibwa mu buli muntu engeri yonna gy'abeeramu. Kyenyiza okugamba kuyiga naye nga ebyo bya kisajja bya kisajja naye byandeetedde okuyiga. Bane mukulika eyo. Ewa. Mudwali. Nakati wondabira wano. Bwe ngenda bwe nvaayo bwe mutwalira kamere bwe ngira tugenda kuvaayo lunaku banaatera okumusiibula. Bambi. Banaatera okumusiibula. Bali mu mbeera nsimbi. Ali bulungi. Omwana ayayaya kali ka baby. Kafaananye kalamago ne kadde ne mukati ne keogoma. Ne bw'okatunulira butunulizi ng'obeeri. Nga bakasitudde bwe bati. Ogamba kaalawo. Kaana kafaananye gwe. Nze kali akaana. Nze simanyi na kumanya kabbe. Ngenda nakatuma ka Queen. Queen Kala. Mago. Nkyanoonya erinnya erikajyamu obulungi nga omuntu bw'aba akatunulidde bw'ati agamba bannange ono ye mwana nalulungi w'ensi eno sembera. Ekitegeeza okusinziira ku by'oŋŋamba yandiba omwana omuwala.
akabuuza ajjako waba ogamba nti nalulungi queen tegeza mwaza akabuuza ajjako oli queen Gamba, injinonya engeri gyokisonsekamu noonya engeri gye nyinza okuditamininga obulungi bwe kati nno okyali awo kwata obadde kigoja kalamago nongutula gina kuwera 10 sina amaanyi ago ndekamu omanyi lwaki nkukulisa 10 bwe nakayiseemu akaana nabadde neebase bwenti ekirooto ne kinzijira nga nkulaba nga senga ali lubuto kati ayivyalasio omuntu gwendese wange in this desert so long. The sun is burning, my heart is dry, but your love, you are my siku moyo gwange. Baby, you're my insulo, my only way in this dry land. You make it rain when kulaba hope comes alive. You're the water in the desert of my life. Kati omwana wamu neeraziwa bannange ndatandikira ye mulwadde kati lwaki abazunga mwene embeera kati ntandikire waba kyanteeka ku buntu. Your smile is my kitangala in the dark, guiding me home. Senga wange ng'omusimbi olubuto nga senga aŋŋamba Kalamago yambuka ku lusozi eri waggulu ofune ekiswa ekifuluse onkuuliremu ofuneawo akatulituli enkuyege mwe zaayitanga ekituli ondeetere alyoke. Omanyi abakazi b'embuto tebawoomeddwa ttaka lya kiswa byebigwa naye kaakati newankubadde kati oyo sengawo nawe nga bw'omulaba nabaana yeezingazinga dda nedda eri bweti nga mukeeka yeezinga nedda wali mu kasonda ogizingulula osobola kuzingulayo kati gwolina kyotamanyi olaba bw'ogenda mu bayibuli mulimu omukyala gwe bayita Saala. Saala yazaala alina emyaka 6 ya mirembe egyayite tebiridda aye ankati ngani omulala gwali owuliddeko ng'ovudde ku gwa Saala teyazaala alina 93. Abakazi ennaku zino wabula ate osanga n'akawala akato kati ennaku zino akawala akato nga kaafuukanga nga tekazadde yadde omwana n'ogamba kati oba ki ekyatuuka ku baana ab'obuwala. Era nze kyova olaba nasazeewo ngenda kukola pate ey'okuzaala omwana. Abawala b'ennaku zino bakyazaalikamu abaana nazzi kuno pate zaakolebwanga mu bika bya mirundi 3 wano ng'omwana yakava mu ddwaliro pate wakati mu kutuuza omwana ng'agenda okutuula bwabeeranga mukono olujjulo nga mutuula ku lwaliiro otegedde omwana ng'aleeta obunnyo pate n'okutandika okusambuza omwana atandika okutambula yabeera omwana ayimiridde ogamba ki wekirwa Ojeba nawe gyebaleko kakati Wisebo kiki ekikuzunza left right center ozunga buzunzi mu bintu bitali mmakwe omuntu atandika kukonga lusungambwa bannange waliwo ekintu ky'obadde oyagala nkuwe ng'okimanja oba gwe wabadde olina ky'oyagala okumpa n'onsanga n'onoonya nga siriiwo. Sebo mukulu Kalamagu nayitiddeko mu ddwaliro gy'otaabala. N'olaba ku mwana owalabye kabebi ke twazadde obulungi obukali kalungi. Nabadde sizze kulaba mwana wo nabadde nkunoonya kuwa ssente sengawo ze yampadde. Senga yampadde ssente n'olwokubadde owuunyeera nnyo saakusanzeeyo ssente naziwadde mukazi wo. waziwadde mukyala kale waziwadde mukyala ze akazaatuuse
Zatuuse tweyanziza. Era kirungi abanga yasobola okwekumaakuma namwayo akasente. Kirungi awo. Kirungi senga yakoze kijja kubeera mu bwangu. Ate kati waliwo ekintu ky'otannaba kumanya. Weebale kutuusa bubaka. Okwongerezaako ku ekyo. Naawe wampaddeyo ku ssente z'amata eza mwana. Lowooza nnyo nga tonnaleeta mukazi wo waka. Kozesa ssente ezo n'amagezi. Noonye w'oteeka abantu bo nga tebannava mu ddwaliro. Kyembuuza. Ssente mwamba bakuwadde za kumusengula bakuwadde za ddwaliro. Gwe naawe soogera naawe. Nange nkuyamba buyambi. Kiro kivuumidde erimu. Parkinga gwali eno neekana gwe gw'abasajja bakwonoonye gwe kati olagawa tugenda ku bintu by'amakulu oli waneno oyenjera bwenjezi lubali golagawa simanyi obadde odduka mukwano tugenda ekyo nze nsobola okikugamba tugenda naawe okitegeere shiya nye kisakyo ombalamu amagezi ddala nala munaku gye tubaddemu oli agala kunziza mu nnaku abantu ababadde mu nnaku ddala nga tubonaabona tufunye omukisa tugenda mu matiibono kisajja tusobola kitegeera nti omuntu akoye ennaku yeewamwe wali naye olina kizibu ki otegeera bulungi omutego gukola bulungi weesunguusula oveeno ddali oveeno kati mukwano kugenda nze kugamba tugenda gwe toyagala faanaganako nga bali abeewamwe bayita abeewamwe bona bali eri banyirira beeru gwali eno wasiiwuka wonna oli muddugavu bakubulira kulya butulabwa wali ewammwe emmanju oli otegeera bulungi ggwe tokola bagamba ataafuna asuubula maki n'ansuwa otegeera bulungi ggwe ddala tumaze ogwa mu bintu sha kati olabasirize na mwana kuva ku ssomero ate olugwa omuntu omukulu mukwano tulina okugenda saagala muntu musiru yeesiriwaza oyagala kunsubya mbeera nnungi ate tova kalagaane gwe ketolagaana omwana ng'alina osomera mu ssomero eddungi nze sijja kubeera awo olw'okuba bagamba omusiru akusiriwaze mbu nange nsiriwale nze omusiru tagenda kunsiriwaza mukwano ogenda byampaka kweyagaleka ogaane niye oliko ki bakulabira mukali akayumba akatonya n'okutonya kaagala natukuba kanamala tukuba onoozizaawo ggwe onoozala n'owoomulala n'owendyogu omu gwoba ofa n'ofa kuba mwamanyiire okufa kiki ennyo kati itawo tugenda wakiri nja kuwalula oli musiru nze myaka gye kulidde sirabangako obusiru bulinga bubwo oba olw'okuba toyogera ddala omuntu akulaga atya embeera ennungi ogenda kulya bulungi ogenda kulya bisiige naye gwera n'okiraga n'obeerawo ng'olinga omuntu atalina magezi emusaayi bwe gwefuula jjukira abaali bonna tolina gw'ofaananako abantu beeru gweraba bw'otunula omusaayi bwe gwefuula wakiri gunaagenda okwefuula nga tuliddeyo bye tulidde bwekyo tusobola kiraba kati mukwano ogenda wakiri nakuwalula gwe nyinyibala kwata nyinyibala ng'ekiwunye mu kaleega yitawo tambula kiraba sisakye saagala kukuba kyayitawo tugenda ejja kukuba mu famire eno ya Olga. Lwaki abaana bonna abantu abava mu famire ya Olga bonna bayombi empisa temuli yadde n'akamu n'akenda kiki ekiri awaka ate gwe kaleko naye abaana abawala mu famire befudde ekirala abaana abawala nange mbeerawo omutwe ne gunneewuuba ne ŋŋamba mazima ddala lwaki batuyisaamu amaaso ffe basajja awo naddala nze ndi musajja awo n'omanyi omuntu okukumanyira n'akuyisaamu amaaso n'akujolonga kati atusanze mu kkubo omuntu eyali badde agamba nti nsanze abantu ab'ewaka n'ayogera naawe ng'omuntu naye laba bw'atumanyira atambudde yeevuunyula ayomba atuyisaamu amaaso bakibulire kwasamirira
nekiwendusu ng'omukadde ali akammonde. No, kati byetwogerako birimu nawe byolimu. Kati ate zo mpisa. Ate kati waliwo ebintu ebimu y'otuuka n'owulira ng'obusungu bukutta. Ng'obusungu bukutta. Ate nze nkubuulira muganda wange. Omwana omuwala atalikerako ku makya n'ateeka amavivi wansi okubuuza omuntu nga kitegeredera ky'ono omuntu. Ye bba w'omuntu akulire waka wano. Aha. N'otamanya nti nno ono bba wa ssenga. Bba wa maama kuba kati oli yali badde akuyita taata. Bba wa maama wo ayisibwa maamaaso. Abakitaawo. Bw'oya. Kumbe wa muntu. Oba ontegeera. Kaakati olaba ffe bwe twakuzibwa mukyalo eyo ewaffe gye nnava gye twakuzibwa ng'abawala bwe batyo akeera ku makya. Twakeeranga ku makya okubuuza bazadde baffe ng'ofukamira ku mulyango nga n'oluggi lw'ekisenge luggale nga taatawo ne maama wo bali mu kisenge beebase bakyebase ssaawa 12. Wasuze otya nno taata? N'akuddamu. Wasuze otya nno maama? N'akuddamu. Olwo taata n'agaba emirimu. Gundi ogenda kulima kyengulu yaadi 6. Asinziira mu kisenge. Oba onfuna. Ne gundi naawe ogenda kulima yaadi 3. Mwenna ne mumaliriza okubuuza abazadde bammwe ne bababulira ebyokukola ne mugenda ne mubikola. Naye abaana b'ekibuga, abaana boonoonesi. Kati gw'oli kwabo baabuuzanga bakulu. Naye waabeeranga wa omwana nga muto bwe kati kaana kato. Nga kato. Nga yadde oli wa myaka emeka ng'oteekeddwa kufukamira wansi okabuuze wasuze otya maama oba taata. Kasita abeeranga yo olaba babbulanga bubbuzi linnya lya kitaawo nga yafa. Ne bagamba nti oyo yedda mu bigere bya kitaawo. Kiri kye bagamba nti ebukojja teva muto. Anti buli avaayo bw'ataba kojja abaani? Abamaama. Kakati naye saagala twerumye mutwe. Abantu abo balaba. Bwe batanneegendereza. Kyemba pulaaningira abo babiri. Kyemba pulaaningira si muntu ekijja si muntu. Olina ky'opulaaninga? Kalamagu wapulaaningira ki? Abo. Opulaaninga ki? Abo. Nze bwe batankwate bulungi. Kyemba pulaaningira bajja kikwatako n'emikono egi. Sokumbulira abantu abo kiki ekyo ky'obagenda okukwasako emikono ebiri. Kubanga ekyamazima empisa mbi olowooza ogenda kukola ki? Olaba mirembe oyo n'ekyo ekiwala ekisirusiru ekituusizaamu amaaso. Kibukirwa ekyo. Bwe batanneegendereza. Kyemba fumbire. Kiki nayo? Bajja kukijjuutuka. Mbuuliraako. Katamba. Gwe bandekere. Tomanya tuyinza okufumba aba. Gwe bandekere. Kitokota eno nga n'eno kitokota. Nze kantokose kubanga na pulaaninga dda. Naye kyentokosa nze nkubuulira. Era bwe guba muliro. Gubumbujja. Kati ate gwe oyagala kujja kuzikiza muzikize. Linda. Gwe linda ojja kulaba. Oyo ekyo ekiwala ekimpiseeko n'emirembe. Kino kibukirwa. Mwe kivuunyulira aganyuma omwo. Ogenda bikola. Ate teriyo kisinga kunnuma nga muntu kuyisaamu mukyala wange maaso. Omukyala eyanzaalidde omwana. Kutyoboolera ddala kwa. N'omutyoboola. Ate aba atyobodde yekka, awula aba atyobodde abantu 3. Oba nfuna. Gwe n'omwana ne nnyina. Kyekinyiiza. Akati. Kaŋŋende nsisinkane omwana. Ndabe kabebi ka. Ate ke bangambye mbu batuwadde eno ekisente. Eza pati ezirabise. Muyiye. Naye nga nekyo kigambye. Naye wali waka tovaawo. Sijja kuvaawo. Njagala kugulirako omukyala enkoko. Asooka agiwuute. Ezo ze zitandika pate. Pate. Kale. Nakupate ojja kulya. Tusanyusa okulaba. Samira muli. Onsanyukira ngani? Kati olonsanyukira nkole ntya? Tugambe nti onjagala nnyo oba gwe Suzani eyayita mukyala dokita. Kati gwe kankuyigirize mukazi gwe oweyita mukyala dokita. Olulala bw'olekangawo omusajja nti bw'obanga onobye onoberanga ddala. Okakasanga nti gy'onobedde obererangayo ddala n'otakomawo. Okitegeera? Simala oli wa tribe kikale whatever. Ebyo bitribe bwe byonna byoyogera nze sagalama. Gundi soko linde ate gwani. Soko weyanjule. Tomanyi.
tomanyi nzani tofaayo kankweyanjwire nze Ivy mukyala dokita omu bwenti ate nga ndi mugole wesinise byebinyo bisinike obisinikire ddala naye njagala okutegeeza nti oyinza okuba nga gwe mulundi gwo ogusembayo obisinika kubanga omusajja wange takwagala ate tajja kwagala tali kwagala kubanga wagenda okunoba nga yakoowa dda yensonga lwaki wanoba okitegeera saagala oddemu wesinisa binyo byo nze tobisinikira tebikyayamba kubanga omusajja wange takyakwagala wagenda okunoba nga takola ki takwagala yensonga lwaki bwe wanoba my dear teyakukima singa yali akwetaaga yali kukomezaawo naye olw'okumanya waddiba oliko omudibo weekomyawo my dear we wakomeddewo ng'omusajja nga agenda kumpasa naye olw'okuba mbw akutya gw'ensonga lwaki mbusimanyanga antaasa mbw ojja kunkuba amasasi simanyi oli mukyoli byonna kale byonna naye njagala okutegeeza nviira ku omusajja wamulekawo ng'asiwuse ne mukwata ne mulabira ne mubudaabuda ne muzza mu layini n'atereera mu mbeera ya bwa dokita okitegeera wali omumalako emirembe ng'ayina takyategeerekeka kati mazze mukomyawo mutereezezza mu layini ojja ozuuza engulugulu n'ebitateeyo ebitalina ku mulembe mbuno okomyewo wa musajja gwe mazze nnyiriza omusajja wange mutedde mu layini n'abalala bamwegomba kati gwe ojja ozunza ebiteeteeyi byo mbw'okomawo ddayo ewammwe ŋŋamba ewammwe akyoli simanyi akyoli oba oli mulango oba oli mudaama oba oli muki byonna nze tebinkwatako nze omuganda nze muyina omusawo mundekere ŋŋamba muveeko okubanga musajja wange sinika aze sikugaana kusinika ye kati onoosinikira weera olina sinikira ano kubanga dokita takyasinika naawe weesinikire nga bw'oyagala kubanga leero lwe lusembayo okusinika sinika mwatusinikira ddala ogenda kukola ki Only baby, no drama, just love, our saga. I didn't know what real love felt like until your name came into my life. You light me up like the stars at night, hold me close and everything feels right. I see forever when I look at you. Every word you say feels like truth. You calm the storm inside my chest. With you, my love, I found my rest. This love is a saga. Our story is sweet like Zucchini. You got me dreaming day and night. No turning back, this love feels right. You and me, don't wanna go. I'm lost inside your love. Can't escape this saga. Oh no, we don't need a perfect plan. Just your heart inside my hands. Through every fight and every fall, I'll be the one who loves you most of all. Your touch is gentle, voice is peace. Every kiss just brings release. We're dancing slow inside this flame, and I don't want it ever to change. You're not just another part of my story. You're the plot, the fire, the glory. With every page I want more of you. Every chapter written true. This love is a saga. Our rhythm sweeter than our movies. It's you and me through highs and lows. You ride it deep and let love flow. Can we write this thing we found and lift me high off the ground? We're forever in this saga. No drama, no lies, just hearts synchronized. You and me, writing love page by page in our saga.